Abatuuze ku kyalo Mabanga ekisangibwa mu divisioni ye Kagongo mu disitulikiti ye Yibanda bagudde mu ntiso oluvannyuma lw'abantu baabwe babiri okufiira mu kirombe ky'amayinja ekisangibwa ku lusozi luno olw'e Mabanga. Afude kuliko Mike Muhumuzo w'emyaka 26 n'omuwalo w'emyaka 18. Abakozi ababaddewo batubulidde nti ettaka okubumbulukuka Mike abadde ali mu kusima ate omuwala abadde amutwalidde ssente ze. Giso w'ekitundu kino Robert Tumusiime alaze okunyolwa olw'abantu bano ababafuddeko. Ono naye avumiridde engeri abantu bano gye basimamu amayinja. Konka waza kutimba namunonga n'olebera kimwe ngu ekyo kintu ekyo baasa kugurukayo to be suspicious. Okubasa suspicious omusecurity n'ensonga nkulu munonga. Yo wa boda boda tategere kisemanya afiride omu kabenja akagudde ofuso namba UBE note anamubiri ebwe remeredde omugoba waayo neyingirira stage ya boda boda nekomekerera nga eyingidde mu yafeesi za National Water ettabi lye Luwero nerumya n'abantu abalala bana. Ngeva ku lw'ekiwoko n'esaabala ababooda ababaddawo n'abantu ababadde bali mu kulya ffene kwe kubadde Ssaalongo Kamya tetumanyi oba Mukama n'amutaasa. Motoka eno ebadde yeetisse amatafaali ng'eva Kiwoko ng'edda Kampala nga mugendeddemu n'akagaali kamaanyi ga kifuba nga nannyinika ataddeko kakula tondeka nnyuma abeerabiddeko n'agaabwe nga akabenje kano kagwawo bakatadde ku kuvugisa kimama n'endiima ate nga libadde koona. Ekireese akabenje kuvugisa kimama. Mu bafunye obuvune mulimu n'akulira ekitongole kino nga n'ebintu bingi byonooneddwa omuli computer, TV n'ebintu ebirala ebikozesebwa mu woofiisi. Twogeddeko n'akulira National Water ettabi lino Ronald Kisakye n'ategeeza ng'abakozi bonna bwe batakoseddwa nnyo. Kyamukisa mulungi dereeva abadde akyalimu akategeera avuza dda mabega wemaze okutomera ekizimbe nadda emabega nesobola okufulumya abakozi baffe bonna okufuluma mu kizimba abadde bakyakwatiddwa munda nange mwenyini mwembadde. Timothy Mushabe ne Mastula Navuga be bakusakidde eggulie lino ku lwabukedde TV.